Yes. The Bamba's captain. Yes, sir. I'm going to go to the Nairobox TV. Nabanga example chocolate vidako, even names and you were Nagona, Elchia Pola, and I forgot Namanya, Gaina Sosimo Ringi Moka, Nayanga Teneku, Side the social media of Parino, and I was following it at Amblanayo. So, Kadekano, in Pakezo, is a Nairobox TV, Gawaza Gendakes are fitness challenge, because Sapo and Songa, Tragan Yoku Lava. Our boxers, Jadi Mu, Quarantine, Jadi Waka. Akola chi wabanga na chia akola wabanga de kubiri pe nana somewhere follow abantu ya wagiz baso kumula bako yeso abachi tuatichekao baadhi ni abavu ganya leo na kula yofenga aba Nairobox TV so de kwa tenga tuze o kubiri anga tawa dinga omwangu zwa fira sebo shadilo bota bisha yo fikia fesi ya gamba tichi usoka no baramu zinzo gamba tiza wezi ah ukusinzira ku unteka teka ngao wezi zinazangi zinzo zinazaa company. So we have to make sure we take care. Yes, sir. And then as we come to Kisabuno, Nairobox promotion. Yes, Nairobox promotion. Next sister company, Nairobox TV. Yeah, you can. Amanya. Ne dobozi. Mulangira boji chimera. Shadi Musa. Uganda Bombers captain. Oba Olympian ni yeka. Kumukwa Olympian ni yeka. 2020. Japan 2020. Yes, sir. Awo baka wange huko na mbufunye. Mbufunye. Ila ndi musanyufu kubanga. Nzee ya wangu la muluju delu habani. Kalimu hawa saji habamanyi wa mgorola. Yes. Mwalimu. Nina boxer na raba muba pro. Yes. Bajuni sebunjoji banji. Hawa sebunjoji. Beta ba mubanji. Nzenga ndoza. Ba pro baina. Follow a nene, singa fe, kubago ngerije bazanye ibintu yawe bya sente. Mbuba bajja tusinga follow na eche manyi nze nganze. Ndoza kisinzira ku experience omuntu jaba ina, no bumanyi livugo ina mu muzanyi. Kati nze abantu bange bomba ina banji sto. Kuba ibikone na tan ko biza yanga ndi muto nyonyo. Bantu baze ba follow. Yera wenyine nyinyi yawo, mbadde njagala esawe no muntu atulaba. Ategire ani Shadil Musa Woji. Ajiatio kuzanye bikonda bitandika atya mwaka chigwe bitandikira mu bulambo baze atambula mu bikonde inze Shadio Musabo Chimeda banzala wano naguru kakade wange Chimeda Musa mami wange Jamila Mbabazi ekolo banzala mu family ya bana nze ndi wa kubiri tuli bawala babiri na balenzi babiri. Soka mwala, nze mulenzi adako mwala, nasemba yu mulenzi. Okay. Kati kutandika ebikonde, boxing jane yatandikira kusomero. Nali somera wano wenyini nga olaba. Okutandika ebikonde, somero lili wano kumuzikiti. Kumuzikiti. Ate we wali gym. Ate nga society je nakuliramu kaseera ako. Waliwo emizanyo mingi. Kubana guru ebiseera ebyo yali blessed in a talent. Kati nga tuina omupiira. Tuina bikonde tuina rugby cricket ine mizanyo emirala nenga tujigenda mu tugeza ageza ako laba cheki genda maso nenga tejitu sika nyo mayeje mizanyo je emireto gulezi sija fe mwili origini sija fe wano mu Africa baje abana Uganda kati che nakola nze nasomera kubasaliza mpira masamba mpira masamba mpira na kusamba nyo mpira mekati misera yange byedde kuba. Na ye awo twali mu primary awo ndoza yali pifawo awo kati mukulu wange Miro. Miro Juma. Miro Juma. Yenga boxo rede ewawe ba boxa. Okay. Kati nga hanze. Nze ne Miro tusoma mu kilasi ye mu. Nenga mbonya nyatu. Endo lete mwoko. Endo lete. Okay.
ngabimala ke mirembe mugana yo wa kale ne tutuka tubeda bachali nnyo mugana yo manyi twala mu gym ate nga nyine eri background tatange yazanya ekikonde yazanya ebikonde yali azanya panti era azanya nnyo panti naye yaziviirako awo ndoza yamala okunzaala ngaafunye obuvunaanyizibwa mungi agamba akaagekaawumula ebikonde ati nze ne ngamba ngalwembeera ewaka muzeeyi nanyumiza ebintu byebikonde ebyaliwo mubiseera byabo era ebabeera ku tv muzeeyi omanyize saakula nnyo na muzeeyi wange omusajja ngendangayo bugenzi mulaba nabeera nnyo ne mami wange era paka ne bati mami wange ali yekka mbeera nze kanegwe nsinga okulaba kati ngagenda olaba muzeeyi wabeerako amawulire g'ebikonde nana ali interested nnyo mu bikonde engamba wekityo wekiri kansanyuse ki kansanyuse muzeeyi ntankokola follow up ey'amaanyi mu bikonde ndoza nayina emyaka kumi awo kiti omwaka sa okulimba bulungi naye nga ne gimu eno teyaliiwo twalinawo kali ka paati akawansi kokkaako ebyuma ng'eno waggulu tewali kintu aweereere ane tutandika mpola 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 angenda mmanyira mpola era fight yange eyasooka bankuba eri awaawo waggula awo gazimba kalina ate emmiro yenyini yeyankuba wazanya naye yankuba nakke yekke ojenyina mulamu gwange gonnakakyali wange yakuyingiza ebikonde naye lwakuba mbu tebyali siriasi mbu byali bikonde byoba biteeka mu mulikodi mbu bamukubako ewakaseera bwe kati mwaka weguta era kuva olwo nebanga yemu ku luzi zange ezasembayo wano e Uganda netandikirawo mpola mpola netandika okuba abasajja naye nga nyina kyalenje emu nti abasajja ano bakoki bali tebanikiririzamu wano mu uganda uganda yonna nga tebakkiriza mu shaliri musayani ne jimu nga yo wake nga bo bagamba shadiri yazanya bikonde nayakyali muto nentuuka nekuba abasajja nenkuba abasajja kati tournament nga bazinzirizaamu nga nzanya schools nebaga akyali mutaddemu nezizanya omwaka ogujja nezizanya schools emyaka esatu nebaninyisa awo nenzanya juniors emyaka esatu nenzanya kadeti omwaka gumu kati awo nengenda ku novice nenzanyayo bbiri ngolobaagala mpeza emyaka 18 nzanya openi nenga emyaka tegiwera nagyo tegigenda naye ngaate osigalo kyabiza nkuba abantu nga buli omu akiraba ngakuba kasokemuzeemu awo mukubrekinga throm okugenda ku national team awo nga wozanya bwojja wozanya bwojja buzibu ki bwasinkana wakati awo ngekonde ati obusingira ddala nga tebanzikiririza bali abakulembeze ku amaca oba bana abatendesi bowangala nabo kati bonna babiri nga bagamba omwana akyalina omuzannyo eri ku national team bakoce agaba mwana oyo amanyi yesaebikonde ebyo biringa bya professionalwasap akyalina omuzannyoakifula siriasnodigidaringi yonna kati bo neberabira balwawo kitegeera mbu ye sitayiro basooka agendako bulaaya kulaba bikonde abasajja engeri gye babizanya nebagamba kitegeeza omwana ebikonde ebyazanya byebyo bituufu kati bagenda okudda eno nebategeera nti omwana tulina omuwaki tulina otandika omu exposure yengayi neexposure yange eyasooka teyali mbi nagenda e tanzania nendeeta omudaali gwa siri wenti mpola mpola nensigala nga kubakuba abasajja mpola mpola nengenda e kenya nembakuba nendeeta goldi wenti kati kwegamba east africa nensooka nenjeefu nojeefuga awo nga woli gwaliko kati nga tebampa ziri tournament ezeafrika zayinza okweza baga asokaawo bampa exposure yawano kati webantwala ku africa ndowooza yali 2017 wenagenda ne bakakande baali naye nga bo olredi baali bakulu bamuzami kuba kati ebyo ebiseera vakunyonyi ebyo ebiseera nze nayina emyaka 16 nali nakazanya openi zange ezasooka nga nkubye abasajja mbakubye ekubye nibaga omwana oyo tukoleti tumuwe
ojunto kufuka team captain wazi manyo lugenda olubalutia lwali wagunyo side jozo lyoba anti kachao tudaye mabega ngasinga bachanzizayo mu tournament nzija nkuba abasajjo mwaka maguita mwaka weji tidayo boti no bc nenzizanye mirundi ebiri nemba kuba intermediate mirundi ebiri nemba kuba nenzija ku open kati bampero wa captain mu intermediate mwaka chongo yali yali 2013 bampo wa captain wa youth team kati ku youth team naliko inze adinani naliko ne babu Yusuf nabalala bali wao wale mtabani wa Haji ono Haji MC w'ebikondo Haji Juma Haji Juma kati ngatuli awo wetu tyonga tuchali batototo naye nganze ebikondo ebyenzanye bya bantu bakulu na nkubira ddala abantu abakulu nga ne babu naye ibyo byabichajja wana bato ngabo nabazanye ebikonde naye nganze wenyingira alingi ekyanga ekirala buli omu agamba national team baba mala kuvaako kuba kapitani okukwata aha kati tujja kati babu okumuwa obwa kapitani kyali kya kaseera twali semitala ye yali kapitani kati semitala balina gye baali bagenze ndowooza kati nenga tulina ogende Tanzania waliyo mabingwa wa mabingwa jijukira bulungi kitegeere kati bakochi ne batuulamu ne bagamba e tunyonyeyo omwana bani anaakwatagana ne banne kitegeere babe nga bakola ki atwaliriza banne ku bwakapitaine kwe kuwaani babu babu ne bamuwa obwa kapitaine naye tebaali mbu bamuwadde baali bamuwadde justmandatory okitegeere kati akaseera katukomawo kati abasajja ne batuuka ne bakomawo semitala ne babireka ndowooza kuba 2014 bagenda mu commonwealth ne bajja ne bazanya ebikonde oba tebyabatambulira bulungi mu amaca abasinga ne bagenda nga babivaako kati bakochi ne batuuka ne bagamba naye omanyi tule wansi tulabani gwe tusobola okufuula kapitaani wa ttiimu yennyini kuba kati bino ebyakaseera biveewo kitegeere kyobola 2017 era nze yali kapitaani ne bakakande bonna nga we bali bonna baali bakulu naye nga nze kapitaani asajja amaala otuula agamba experience n'empisa kuba kati ffe batukuliza wano muzirimu community empisa zaffe zaawukana ku z'abalala kitegeere ate tuli cooperative tuyina ekisa twogera ne buli omu biki sajja ne bampita ne bagamba kuwadde obwa kapitaani amaze bujja kakasente ebaka bigamba anti kati olongoleti kati nze emyaka egyo ffe twasanyuka kubeera kapitaani wa national team kuba ogamba ndi kapitaani wa national team sinaki ndi kapitaani wa national team ngenda buli omwana abakimanyi ndi kapitaani okitegeera nga kyetumanyi kyokka naye nga twete tukikonsideringa balina okuwayo akasente balina okuba nga bakuyisa webati webati n'ebino ebya uganda ate mwaka akaseera bambi ekisinga okunyigira abasinga twandifunidde mu bikonde ebyo nga tuli bato management yalimbi nnyo yennyini tetwafunamu nga neyomba mugenda ku tournament kuba nze tournament yange international eyasooka ekongo nawo bakakande nkubuulira amazima agaddaali yali egenda okunzija ku bikonde era wenyini okava ku bikonde abasinga bagamba nti Shadir bakuleze nnyo ku bikonde bya amaca wonna okuba ttiimu kapitaani batuufu si batuufu nti abakulembeze mulimu tebali tebakufaako nyo ate bati bwokufaako aye ne bayitawo ensonga eyo gyogerako kyokka nti Shadir n'ebikonde kubanga wali ogenda eri ebulaya nga bigaana oba ebweru nga bigaana tujja tutuukawo naye yatusooke wanuwanuwanu manyi waliwo ekintu kye bayita grooming kitegeere naye ozaala abaana waliwo bososola nga tobakuza kyekimu nga bannaabwe nansonga oba omulabyemu omulamu ogumu ng'ogamba ono omwana ayinza okubeera ow'enjawulo mu balala n'omuteekako consideration y'amaanyi kale nga tokiraga banne ngaate abaandaluuka zino baalaba nti Shadir olabeka wakiyo buli kaseera naye kati kyekyo kye nsobola okukugamba nze ku national team sinaako muganda wa
ku national team sina ko kojawa abali ko sina baganda ndi kusajja mulani esem ushitegeye mukula naye hard work ajenyina ushitegeye respect jempa abantu nze nganze bakati nga tosemberedde kumpi nange bela close tosola manya shadiri yani ntu ushitegeye era nange kenyini nyina challenge zange mbeera ne mpulira eyo nga bangi ogerera abantu nawo biwulira omwana oyo yeraga mwana oyo ali wati ne wati neno ansonga tofunye budde kujja kumpi nange manya kiki ekitegeere ku profile yange sawa zi siriiwo mbu kuba kusanyusa buli omu ndiwo kusanyusa gwanga akaseera akatufu ekaba kazi era yeene ensonga lwaki era kituuse okubaawo nga nzenze ka olimpiyani ali wano tujja kutuuka waawo olumu gye nkugamba owulira yeyo gulumu gye nkugamba lwa nsonga ba abasajja nze baali bangulumiinga three different tournaments nga bagamba agenda kujjayo experience agenda kujjayo okulaba kyekipya naki kyasobola okukolaakuzanga mu tournament okumala emyaka ebiri esatu ekyakunyigiriza nga boxer kyanyigiriza naye natuuka n'enkitegeera nti kituufu kalisaweno ebibalo bikungula mu kaseera ako natuuka n'enkitegeera nti nali muto kuba okubwesooka si kubuli mu buganda bwetugamba kati singa bansoosaayo mangu osanga singa byantamana nga nebintama mangu nga bantute nga ndaba banyanguya nenkomawo wano ate era neri ne bankuba kwegamba nebintama kuba kati we twagenda ekongo nenkuba abasajja ekongo nabirako kota fayini nazanya abasajja nembakuba abasajja abakulu abamu bataata ba nga bali myaka asatu mwemekaana nembakuba ebikonde nali wa myaka kumi okitegeere nenfuna experience naye imagine nga mugenze ku tournament weti eya Africa yonna naye nga tebabawaddeyo yadde lukumi lwa ssente mbu mugende nalo nga pocket money kati zeyo federation gye twalina ebiseera ne tutuuka eyo ne tulwala abamu emmere nga tetugimanyidde climatization ebintuwo ebityo netufuna obuzibu asajja nga tebafaayo fe akasente akaffe ketwajja mubazadde waffe ntandika okatoolako tuyambe bannaffe okitegeere kati ekyo kyonna ekyo ekisa okukolera awamu n'ebyo ebirala byebyo binfuula okuba kaputeni paka ssaawa wano kwogezezaako ng'ennyonyi bw'ogirinnya bwe bigaana ogirinnya enfunda bwe bigaana owulyanga otya ngaolaate mulimu amba ogenze nabo bonga ne excel abamu ne bafuna emidaali owulyanga otya nga kaputeni omulamba ngaogeza nga kaputeni n'olemira okimeka ngaate ng'ekirooto kyali nti atist wesibirako ku final kale sendi naye nga nange nakyendaze nti nsobola owulyanga otya ngaozanyuma bikola nze nganze omuntu kiyinza okuba kyanyigangamu akatonotono nga ngambamu nandiwangudde naye siwangudde naye generally nga nkiraba kirinno okitegeere kuba nze nyina abasajja abasinga benkubye nga batrainingira cuba batrainingira america batrainingira russia kazakhstan nga sinza abasinga abakoca abalungi sinza abasinga sente oba okwerabirira obulungi ewaabwe nga balina buli kimu gavumenti ebawa buli kimu okitegeere naye nentuuka obubakuba kiba kitegeeza nti mu muzannyo teri muntu ali notorious okitegeere bati akaseera kakatuufu wekatuuka kaba katuuse abasinga babadde bawangula mu bikonde balina haso gye balina eyangani eyokunyigirizi gye banyigiriziddwamu okitegeere kati nze nsanyukira nnyo obuwanguzi bwa buli muntu ekyasinga okunsanyusa nti nalidinga ttiimu paka ku last ate ne tuleeta ebibala ku myaka egyange gyonna gye mbadde kaputeni nyonkera ku makya ne ngamba kati uganda koze eki fulaga yamwe eyiyo ngibaddiza nina emidaali egiwera era bajjaga ku mwaka wegutishadi yali kaputeni uganda aleeta commonwealth ku mwaka wegutishadi african championship ol african games medaali wedit okitegeere kyekitiibwa ekyo kyenjagala nti inkesi weba sikikoze okitegeera wali akikoze kuba neguba mupiira sigamba mbu barcelona yonna eri ku messi si yalina okuteeba paka yabatwale champions league okitegeere newabeerayo omulala
kati ekyo nze kyensanyukira nti eggwanga in case nange newe mba siriiwo waliwo emiti emitoba waliwo omuntu omulala gwe basobola okwesigamako ne bagamba Ashad taliiwo ku luno katufuneyo omwana oba Adinani baka tufuneyo oba Masende asobola okubeera mu ngato za Ashad. Nebuulize ekibuuzo bukyangu tandika bikonde bya amaca muzanyi ki gwe olowoozanyeko n'agamba ndaani akasanyako kano kanzije ku bikonde nga benkubye nga ozanye nabo naye nga owulya muzibu nnyo akwadde hadi tayi wano wano anze siina siina sigenda kulimba era sagala kwewaana anze zanye ebikonde byange nga mbizanya nnomu tona musajja bwogamba nze siina era ntuusa okuzanya ebikondo tuka ofuuka kyendi siina okujjako empaka zaali za ezo All African Games gye baleeteramu siriveza emidaali ezo musajja gwe nazannya eri ate nga namukuba ekkongo bamuyita Sulumu Nkumbu mu Zambia ye musajja yeka gwe nakazanya naye mbikonde nempiira nga alinga entami sigamambu yazannya ebikonde nankuba oba sigamambu naye yali rafu nnyo okitegere irafu nnyo nga atakulanga enkoko nga akusindika nga kuterayo amagulu nga atekayo emikono nga atekayo enkokola nga buekyokola kyonna kiki buwulira obusungu siwulirangako obusungu bwetyo mulingi era obusungu bwe bwandiisa fight eyo nagenda okuzuukuka okukitegeera nti nyina obusungu mu third round ne mukuba ebikonde third round n'enjija naye nga ziri round ebiri nazizanyidde munne okitegere era nembaaka tugenda ku lugendo lugenda mu Olympics bana basiriwamu buli bokisa yali sinekodaka alunyumya lulwe kwekisene ku style buli omu aloloja mu ngeri yanjawulo njaga tunyumize ku lugendo olwo nga buli waali Shadiru enneteekateeka yammwe na buli kimu okusimbula wano n'okutuuka waliwo twali nga bane uganda balina essuubi ku semi finals almost ba bokisazi mwali ku bameka bana batano semi finals naye buli omu n'aluzingira awo akagwa ne kasigala ku Shadiru so kutunyumize ku lugendo yinze kyensobola okugamba nti akaseera ako nze Shadiru nava wano nga mwe abasigadde baga babiri gwe nani gwe ne maama wo oba ne taata yinze maama wange nze ne famire yange oyo omu owokubiri nakigambako ze bulayika omuganze ngenda kwalifayinga naye abasigadde nakola training nga tuli mu kampu nga tuli national team naye training gye nakola nze yali yange saakola nabo yali yo ngomu nagoberera amateeka gaabwe naye nakola training yange kyolowooza nti training gye baakola bonna abasigadde yabasuula sigambye mbu ye yabasuula eyange yali extremely yali yanjabulonmakolanganolisaawo era nze buli kimu ne bakigamba nga kikole nga bakikola gumu nze ekikola ebiri ku esatu oyagala obeeri perfect mukyo sajja banteekako embeera naddala zebulooni naye bazannya okuba nze yambeererawo mwaka akaseerako eyokka era nga yomu ku basajja abaasinganga okuŋŋamba gwe wano tewali akusinga bikonde mu Uganda just gwe okyateekamu omuzannyo kyokka kye yaŋŋamba era ku maky omanye mbu tewali muzannyo olaba ekiddako ne mmanya ye bulijjo nyina omuzannyo kati nga nkyali mu biri ebyewagambye ebyokungulubnga ebyo byenkyali awo wenzukukira nti kati nkuze era nakola training yange bagokisa be nali nawe bebasobola okunyumiza ne bagamba mugole omusajja yali ensolo nze nga siina nowe obudde bugenda kunyumya na muntu bakki tugenda mulingi muteekeko giravu spayaringi nze nkukuba toli muganda wange oba nkugjeemu erinnyo oba byeriiso nasagala mmanya ngakyonoonyo yagala ofuna ekyemyalo perfection ndifunira awo wenyini era navaawo okugenda
sajja bonna nga bakimanyi be nali nabo. Shadiri si ono, li shadiri kwetumia. Agende bulaya na akuma ononga. Edange chanko miyao wanonganeza Australia chari chintu chimu. Olympics. Zeza kuzawa. Zeza nko miyao. Mwande kwa miyao. Ah, sani kwa miyao. Nena agendo figuring out nembalabala munga nyumoto. Miaka nyancha ine, miaka jana. Ejisoro kubayo kuyukwani. Ejisoro za nyakuwa macha. Mwamba. Ndengeze keche cha Olympics. Sajja abanyiga sigenda kulimba. Federation yaffe mulimu abasajja abanyiga ye nga bwe tebanzikiririzamu nga boogera bingi nga bobiki baagala n'okunkyusa obwa kapiteni mu kampwe naye nga nze tebindi anti nga bala bashadi lwaludeni ati bagenda waka muto nze nabagamba nze sifaayo mukole kye mwagala ne bakola ne meeting enkyusa obwa kapiteni zebula naagamba soke mulindeko akuze kibuzo wakapute nimo nokuliko mugate okugirako tekuli sawa zino era fede tuina che tubufunyemo kujja koli okushitege tekuli mugate okujja kabana babazeeko munna anti mina kubite esewe ngene muwandike twabiyogerako deyo byobwe bilipa jya biko daka sente ka captain ni kese oba ina je bagendo awo bachi kajja kubera nga kaukana kuchi kabalala nga olaba kaba coaching bukaukana okay wechito wechijo kubwe kati olympic wanaotubadde kati nze echo kigendo tuko kumaliriza oboku okumaliriza ensonga zonna ezaliwo sajja mina nagenda nkimanyi bayinati babi nagenda mu olympic nagenda mu qualifiers nanze nkimanyi ngenze kukolaki qualifier abasajja bo abasinga tebanzikiririza nga bilivu ntono nnyo kunze nga obuzibu kigwasi obawa endowooza eyo n'amanya buli kimu lwetaddemu naye nga ngeokiraba amu tebakukiririzaamu kyokka ti ogenanga ti kaputimu kyokka ti nawe nekikuli ku mutwe nti ebbanga n'ogezezaako naye ate nga tekyatonya nga bw'okyagala nze ŋŋanze na kye nasooka okumanya nti tebajja kwagala bonna nze nagenda okukula nga banyumiriza ebintu bingi era nga bantegereza ebintu bingi ebikonde okitegere ate nga twakula tuyina twandiyise oba tuziyite edabe ezijja zibeerawo ez'ebikonde nga ffe tukuba buli omu era abasajja bakugamba oyo ayina nibitenirani oyo tebamukubangako wano oyo ali waati ne waati kati nga biruma abasajja batraininga abaana baabwe ne babateekamu buli kimu lwaki tebamukuba okitegere kati ne batandikirawo oyo oba waba coaches oba waba refu sente oyo bamwagala nnyo oyo bamulera simanyi nga biki kwegamba ebigambo ne bitandikirawo kati ng'abamu balina abantu baabwe bawagira ba ku byalo byabwe olwo ng'agenda azannya naawe abadde akwagala kuwagira n'okuba omuntu we oyo naye n'akunyigira n'okola abalabe ate mu bawagizibu okitegere naye ng'ate nga tebalina kye basobola kukolawo nga balina kigumira nti ye ekituufu agenda zannya naye amukube nze natukako akaseera nga nzannya ebikonde nga baga aa tugende tulawe bulabi kuba tukimanyaakuwangula kati ekyo nekigenda nga kireetawo ki kati abasajja wengenze bweru nga siwangula sajja ne bakitandikirawo kati ne bagawa wano tulina okukola ki wano tulina omusuulira n'okulwana naye tekawo embeera yonna awo naye nga gwojuulira otya eyo kubanga mala okuna okutusa ku weiti ne babokisa abaga nti kati abadde ali mugundi mido kazanya usupawolta nze nga nze sibifaako nabagamba ekintu kimu bwemuleeta bokisa nankuba ngenda sigala agende mu kifo kyange ekyo kyo nga kyo ndi shuwa nze wemba mu gimu nga nkola training time ya training ebeya training wemba mu ringi ne wenkola malaya genkana gatya ne wenkola ntya time ya fight baya kitege era nga nze ebikonde byemmanyi bimanyi nangamba mumuleeta nkuba nze esigale ne baleetaawo ne babikyusakyusa ne balinyisa abaana weiti nga balaba balungi mu weiti zaabwe onasobola omukuba onasobola okukola ki byonna nebirema nebigaana tutuuke sinego tuzannye ebikonde tutandise tuzannye preliminaries ziizo otubadde essanyu awo tugamba uganda bendera ziri mu bbanka
Sajja bituzanya na government za za baba buli kino. Okay. Aba twale chuba aba twala wane ba traininga. Baba wa sente baina mayumba ge basula mu malunji te basasula government ya bawa. Tifeni tulie yona. Betugendo luzanya na abo. Okay. Inga fene Uganda. Omuntu mfocho kujamu inbox yo kugamba. Ai weba lepuzanya. Wazanye bulungi. Yongera mu amani. Agenda kujja kumanyira kasasi. Katikwe gamba. Fefe Uganda ensi y'abantu abasiru. Kino banansonyiwa sibafumya naye mbaga. Tusobola kubeera awo nga gwe nfo ky'okuyamba oba okwogera odisigayizinga. Singa wazanye bwoti ne bwoti kale nawangu okimanyi nawangu. Wini ya gwanga. Okitegere muli eyo musanyuka nawangudde ne gw'oli eri. Oze mwini boxi yange nfo ky'okukongratulate nga gamba ati si yongera mukola bwoti ne bwoti. Singa wazanye bwoti ne bwoti. Singa wakoze bwoti ne bwoti. Kama nukudini dada lukuzungu noga niwe zile Kampala chinocheta gachiku kwa mchisaji. Neno tukano vyeso njiwa. Ezo na challenge tuzifuna. Kukini utambula kukubongo utambula. Omuntu nakulaba nakusonga mna kukere chigambe chitali. Kari noga alaba abantu benuani yanze bankuwe mikonye. Ola hili tungeru. Aba mchofula abaluzinga hoku mguangali hapu. Chofula abana abaduka. Shitege. Ransonga wana teva appreciating ane wokola chi teva sola kwa appreciating katuno musanya ensonga yizo kubera imegunda naye kimanyira abachikola obagambika bachitegedde kaja kutegedde tutuka kukota final kati aonga tani so kuzanya na abasajja benyinyi abazanya ebigo si mujugu yajja kwa na yali akunjo kili kundi African champion mulanga mu official amuna Kenya. Simu juu ya yao kwa tu mani ya okuiri. Okuiri. Ah, fighti ya we baadhi zania. Kare ya jiwa angu na chajio kuga. Kwa nange na sanyuka. Oshitege ya kuba Uganda tu ali tu angu ni tu ise. Ikati. Bapuro banji bari wa komyeo. Nga nao bagara kura chi. Bagara nao kuteka. Kwenye Olympics. Olympics, okay. Kati tutusa umu. Utuino kuzanya na basa jave njini. Tuiseo katonda tuyambe tutuse kukota kusemi. Nenge yu tournament bagaba mwe midali echi. Satu. Baku bile vya Commonwealth vya yu bagabe satu joka. Qualifiers. Silver, gold ne bronze. Tewali vya kunda kwa mwesinaisi. Teri mbo biyachi biyachi. Katiwe mutu uka, tutuka kusemi tuzanye. Kumpi fenatu wa vila kwa kusema. Haa, umuta nisao, umuku umu, umuku umu, umuku umu. Kwa imba anga mwini, mbanya kasage na kufano chivu, ni kasage na kufano. Mbona itao, numla anajia, numla anajia. Anase mbuna akazikiza mzikiza. Kapika mhaa, single tu ya. Kapitani ya sigande. Tuwa ina box off. Okay, ee. Chitege. Box off, chovula uwa kabe midali ya satu kwa tournament. Whereby box off. Ababi dibeba jeko kusemi baino okweku. Baino okweku kukulonda kani ya kutecho. Kukulonda ani agenda. Chifecho kusatu. Kubasi loti zaali satu. Tinga tuja. Fenanga tuino ugo mkiso kukulifayi. Nenga mazo kuluzinga wano. Kumuwa gami ya tunanagi subi diba dewa no. Fenaba tanu nga tuino mkiso ugo. Nenga Muganda wanga uye yali kusemi muliro. Muliro. Chitege. Yani tujua kuzanye mikone. Nibata niko kufako wewe. Nibaku mkumuka. Neze kastana bako weti kusemi. Nemanya. Sigenda kudamu kuruzi nga fighti nara. He? Noche wani kako mtiki. Nari ngendo za nyanga mumanyi championi. Wa Afrika. Ate yali Olympia nezali liyo. Yafuna silver. Nengambo yungenda muku mbafafa ya jafana ya. Ina tuwali, tuwali mulu dressing room. Umutu aso kuga mbeche chintu yetuwa iguma yanji. Uganda wa zebu. Naze mugamba chintu chimuze na qualify zeda. Nyinga atama nika mwende mkubawa mtende sinayara wa mwana na balitari. Nga confidence yu kaje nina. Tajiraba angako.
ne coach ye na ina abuza nere donga wasanyuse nyo chichi nga coach ze coach ya na muganze ngenda qualify ngenda kuboyo musajja zete munyumizo ba champion ba bichi ngenda mukuba coach na ngamba ye katuli letu la ngenda coach toli ngenda kola ti ngenda mukuba ngenda mukuba anga kasera katuka abatuita tugenda tuka yo tuingi demu ringi kubane fight ne wojite kako sawa zino uli rengeri jebali ba wano msaji ba wano msaji anganange ndieli mpulida ene nga mpulida nga mpulida nga mpulida nga mpulida tuyingida ringi netuela vae netuweguza nebagamba box tuzanya lao ndie soka na ajiria akajima teka kubao nze sabi fako lao ndie soka ya ajiria nganze mamba de kumi emuye wa mwade kumi nya ngenda la njine mwenda taibu na mwambe utobi fako wagene te kuchi kumisho ni ya kubawa nzo siko mzaba wanyeli nga zidia ee mbawa kochi bazidaba bazidaba na kubulida aha ok nifete tibaba tv Engamba, hey, kali. Today is the day that we are going to be together. Second day of the journey. Baba, no, kana wasikaza na wengine. Yes. Zenga nema, zenze mujasi, zenze kasi kadi. Zana nule ubuanga. Mungu tabula. Second day. Tabula ndo zano msati ya gambo wawa sindi kidendu chini niso kamu baby konda wane mutabu kida second round ya kendo kutuka nga round zonana bajaji bajimba kumi zonata katoloma musingo rende unani masi minakumi mukaga ya inanya kuchitege tadi round tuja coaching abanga be tujiride urede tumu singa points kato ina ku maintain ya coach sina jengenda ku maintain ngenda kuba chi mtu msajja coaching abagenda zija rumbo muyaye nyumbo muyaye bikoda te third round nganinga tandiko butandis na nange kulira njagala nga chenyumiriza musa laba wanu wali ekibije kintwala Ate gendo kutuka third round ngoli tachagala na yimirira na oli alikoyola bikoye zona 10 nga muri de unanimous awuli ocha moment de mimi de refer abakutte bwati olaba Uganda yonna bakuyona mali 10 na basatu nge 10 na basatu gwe kagwavu demu ngomu wangu zake na politics chensoro kugama nti nzanye bikonde banga deni bya abasajja abanja abamanyi na basinga no na iye yo fight ya agency asinzo okwagala mu nsi la mubo kuba ye yantu sa kuchiroto cha kubanzi zijukira nali wano mu gym nga ndi mutototo na ina coach wange Dick Katende yafaba mpenzi banga tukamu mu jetsi yangamba kintu kimu choyino kukola Yona bizanyo wa ukubo wa angulo wa bichi just gena muli politics ojabo maze kali yayo nina iranga chechambe iranga kubwo nganga bawe ni gena mu olympics jali yona risanyuka chitegele kae katonda na nyamba ne chitukiriza ere yo fight na jifura je cha sinzo kuagala kuagala mbula mbula mu bwangi yo fight je sinzo kuagala kasi kulika yeyo olutabaalo kati obana abaali bagamba shadiru tewaddamu kubawulizaako nga efaiti ewedde je bali eyo bagamba gwali mukisa babyali biki naye nze kyemmanyi ebigambo era tebibulamu ng'omuntu watuukira okuzanya kale omukisa weguli kuba teri muntu atatambula na mukisa gwa Katonda n'ogw'abazadde n'emikwano naye gwe omugambo kusembe eri abawagizi abawagizi bange bonna abaagira ebikonde abange n'ab'ebikonde bonna ebifamire yemu kyensobo bagamba nti mbaagala nnyo sigale nga musaba sigale ewaka tunaabe engalo tukume social distance bwemba mwina gye mulaga muteekeko masiki obulamu bwamwe bwa mugaso eri eggwanga fenna tusobola okulwanisa akawuka kano tukamalawo naye kyensobo bagamba nti
tukyasuubiza ebintu bingi eri eggwanga era wali obulamu n'obuwangaazi inshaallah bingi bye tujja okukola naye omuzannyo bagwagala ennyo tebaagala muntu bagala omuzannyo okitegeera abalabifa babaffe abaku Nara Box TV ebalemu bali eddala tubadde ne tiamu captain oba national team the bombers omukulu Shadim Saboji waati batunyonyodde jukanga ti muwanguzi baffe wempaka zaffe ziri eza Nara Fitness Challenge yali season 1 season 2 ejja kudda very soon kubanga twagala nnyo okulaba nga abazannyi bali ebikonde basiga bakyali fit okubanga balina bali balamu bulungi ensonga lwaki empaka eyo zibeerawo naye nga tubategeeza mu 10 ku Nara Box TV bingi bwe bikyajja ensikene ebikonde tobako sigala nga okyalo nabo.